Omwana ono tubadde abadde mutuuze waffe wa muno mu Mpomba zooni era nga talina buzibu, akeera n'akuba ebidongo bye n'agenda n'akola emirimu gye. Naye twali tuli awo ssaawa zaalinga 2:10 za misana ez'akawungeezi, omwana n'ajja ng'ayavula nga booda emutusuulidde ne tumukwata ne tumuyingiza kuba abadde asula ku kalina ya Mpomba chairman. Omwana oyo ne tumubuuza obadde ki, n'agamba mbadde nva Makindye nga nva kukola, booda ne neekiika gundi emmotoka ne neekiika mu maaso ne ŋŋamba jangu watuvaamu tokyatukolera. Yali ayogera ng'omukka asika musike, ng'obulamu butono. Ne tumukwatako, ne tumuyingiza, ne tunoonya eky'okukola, ne tumutwalako ku ddwaliro lya Layaani ne bigaana, ne tugenda ku Joy ne bamusindika e Mulago. Okumusindika e Mulago ebyaddako nti kumulongoosa. Kati omulongoosa abatuuze ne basolooza ku busente kuba yali talina yadde ekikumi. Maama we n'ajja nga n'eggulu n'abaana banne bavubuka banne nga bagenze e Mulago kuba baavaayo essaawa zaali 7 baamusanga bamututte mu theatre kuba batugamba n'e Mulago baayamba muyambe ng'obulumi bw'alina nga yakubiddwa yalinnyiddwa ne bamuyamba ne bamuggya mu theatre nga nnyina atuuse nga tewali na taata. Awo ne bavaayo nga bamanyi munnaabwe mulamu ateredde. Naye okusinziira ku bamanyi okwogerako oluzungu n'abasawo baagamba tutaasa mutaase naye obulumi bw'alina bwa maanyi nnyo era tutaasa Mukama y'amanyi. Era ekyaddiridde omwana affe n'atufaako. Nga Alien Skin atudde mu ntebe alya nkoola nga bw'amubuuza ki kye mbadde sikuwa, kino wakola kyaki, kati kye wakola ogenda kyejjusa. Okitegeera? Omwana nga tumuliko tumubuuza. King Saha yamba omwana oyo, abantu b'omwana oyo, kubanga twagenze okuwuliza mayiti bagitutte ku ssaawa nga 4, twagenze okuwulira nga mayiti ow'emmotoka yabeekyangiddeko mayiti n'abaggyiramu mu kkubo. Twabagambye bakyuse bakomewo tuddemu enkeera tusonde ssente ezigenda okukola ki okubatwala. Okiwulira? Era abamanyi ku butambi bw'omwana oyo njagala mugende nga mumunoonya bwe mutalabe nga omwana ono asiimuula King Saha. N'ekirala bw'ava ku TikTok bagimusaba mbu simanya agibaguze n'agaana. Baali baagala bamuwemu akakadde kamu n'ekitundu ye n'abagamba ayagala miliyoni mmeka? 2. Kati n'obusungu buli ku TikTok ne baŋŋamba n'ekirala waliwo engatto simanya ya Timberland mu Fangoni gye baamuwa ng'ate akola ki? Ng'akutte gundi ne bakola ne bamugamba n'aŋŋamba mbu baamuwa engatto ya Timberland mu Fangoni bino bye yali abazinira ne bamala ate ne bamugamba Timberland bagyagala. Mbu Timberland eyo nayo ye yamuviiriddeko okukola ki? Okufa. Ye yamukubizza, baagimuwa ng'ate agenda n'akola nga tebamusasula. Y'oyo Babu oyo alinga omuzungu, ye agamba ye yamukuba. Nga ne Alien Skin ali wali atudde ng'amubuuza lwaki tokyankolera.